Mwe bakabi abanoonyezaako. Ki ekiriwo muganda wange? Wankubako awo akatabo emabegako ne ŋŋamba owaaye sajja kambaleke kasima, naye nga mwebala omulimu gwe mukola. By the way, mulimu mulungi nnyo. So kugamba abantu, omwezi guno tegunaggwa, twagala 50,000 egy'abantu. Egy'abasubscribers. Kontaddeyo abo bangu, kontaddeyo. Kibagambe. Okay, mikwano gyange abalungi, mbadde nsaba busabi mwenna abagobera abagoberera abavubuka. Kati saa zino omulembe gwa kivubuka. Mwenna mwenna abatusupportinze mu mbeera eno okuva we navaayo nensuulawo emirimu gyange egya comedy, neŋŋamba kanegatte ku struggle. Bambi abaana bano bagezaako noonya story ennungi ne bagibatuusaako, lwakubeera nga womanyi nti tuli mu bemuyita abanyampi, bajja ne babakangakanga biki. Naye kyemuba mukola, musubscribinge nga muli bangi nnyo nnyo, mulikinge, mucommentinge, nabo baddemu amaanyi. Amaanyi galimu mmwe, kyenyinza obagamba. Abantu twabakuleetera nga bakamala okukuwa ne bacommentinga wansi, era ne comments weziri. Neewamba. Wewamba. Yali stunt. Okyogerako ekyo, si ffe, abantu bennyini. Ah, naye kirungi kati bategedde amazima. Kati oba neewamba, lwaki bagamba muba ne drone? Mutulekere abaana baffe drone, oba n'abaana bammwe bali kwewamba. Wemba neewamba nga bakyogera, nasirika, naye nembikwasa Katonda. Katonda ye n'abalaga ekituufu. Era kyova olaba nti kati mulaba drone ne mwewuunya. Kati waliwo n'abantu abamu abagula drone zaabwe nga batya nozivuga. Kuba nti ze zimazeewo abaana. Kati nabo beewamba. Ono segawo omulwadde gwe muli okutijjisa, oyo gwe batemyeko engalo, abakudda n'ayogerako eri eggwanga, naye mwandigambye nti akola ki? Stunt. Stunt. Ebyo mwebiri mu ggwanga. Abantu abategeera bo bagamba nti mu butuufu gano mazima. Wabula ate abalowoola, omanyi Bannayuganda tulina nnyo ekizibu, tulowooleza nnyo ku front page. Wali okutteko ekitabo, oyagala kuwandiika, naye olubikkulako olupapula lumu n'olaba nga bawandiiseewo, n'olowooza ne mu maaso tewakyaliwo osobola kuwandiika. Naye ng'eno Uganda nnene, ate Uganda yaffe mulimu ebizibu ebisinga, naye kikyatukwasizza embeera eno kulowooza nti tumanyi. So tewewamba? Ah, nze- Kibagambe, kibagamba abantu ba Kuba baagala okiwulira, bannaye neewamba. Ah, okay. Nedda, saagala kumma bantu bano, ndowooza ate batusumbuwe. Saagala batusumbuwe ate baddemu bawakane. Twagala tuukire ku nsonga. Bannayuganda, neewamba neneesalako enviiri, era ekintu ekyo kyankolera nnyo nnyo nnyo, kuba mwampa obudde nensobola kati okuyamba n'abalala abeewamba. Kiddemuko. Ekintu ekyo kyankolera nnyo nnyo nnyo. Ekyokwewamba. Ekyokwewamba. Era neebaza Katonda eyampa ekirowoozo ekyo, okiwulira? Kuba kati kyankolera nnyo. Saawa zino ndi kuyamba abaana b'abasibe, bakazi b'abasibe Bebawa. Bebawamba, abeewamba. Twewamba bwewambye e Uganda, ne bebesiba beesiba. Kankinyonnyole bwe nti, nze omanyi ndi kakira ka mbuzi, sikweka wafuuyisa. Ankyogere bwe nti, kyeki kale kyekinfudde bwe nti, era oba kyekitwala nti omanyi bagamba mulina engero zammwe eyo, ew'omutiitiizi baba baseka, ew'omuzira nga bakaaba. Ebyo ewange wa maama wange Yudaa Nakalanzi tobiteekayo ebyo. Era ne wemba mu struggle gye twayitanga eyo mu teargas biki, nga takubira nti vaayo, aa agamba oli ku kituufu, onunula bantu, naye leero oli mulamu nti ye okay, kaninde enkyandabe. Kitegeeza ne maama yennyini anzaala olukeera alinda mulambo. Ya ebintu bya ddala, kubanga kintu kikwasa ennaku. Maama wange lwe baatukwata ku poliisi, yakuba essimu ng'agenda kujja. Owulira kati n'akantu ke nakolako emabega awo nga ngwa mu ntaana, akantu ako katambula nnyo, naye akantu ako saakakola nti nfune views oba nkole ki, kuba saakateekako ku YouTube yange, oba okitegeera? Bantu be bakapositinga. Naye akantu ako nakakolera maama Frank, omwana gwe batomerera wali eri eyali bodyguard wa Kyagu. Yeah. Twali ku lumbe bwe tuti nga mutuufu tusima entaana, abaana bagisima bagitereeza. Ngenda olaba omukazi atunulira ekinnya mutabani we mwalaga, nenkyusa maanyi neŋŋamba abaana mutege amasimu. Mami oyo muleke atunule wa nengwa mu ntaana nga maama Frank alabe nti entaana mutabani we gyagenzeemu abadde alwanirira mazima, naffe twagisuubira era sawa yonna tugyesunze. Maama wange nankubira essimu nga batukutte, ne mugamba tojja eno kuba batukwatira Kalangala. Ne mugamba maama tojja kubanga ogenda kujja okubanja nze omulamu gw'oyogera naye, oba oli wali bagambye lindira awo olabe abaana, olabe abazadde abalala ng'abaabwe babakimidde mu buveera, babakubye embooko, bafudde, mirambo bagizinze, abalala tebalina mikono. Kati nze mba nkyasobola okwogera n'omukono nnina, lindako okukola ki okujja nenstopinga maama wange. Maama wange n'asooka yeewunya ne mugamba ne maama, lunaku lumu taata wange yannyumiza, omanyi nyumya nnyo comedy mu story wange ne mulowooza nti oba comedy ne mubireka bulesi. Nze taata wange yannyumiza, olaba wali paaka enkadde, yannyumiza mbu yagenda okugjawo ng'emmere yalayi, manya yagenda okugjawo awali paaka enkadde nga walayisi, wali wagula nusu oba abiri poloti fuuti 50 ku 100. Yagamba mwaka. Naŋŋamba wali walayisi. Kati kyenva mubuuza taata lwaki towagulawo wonnaawo, naŋŋamba mwana wange wali tewadda mmere, emmere nga teddawo, ye yali anoonya wakulimira, kitegeeza nga emmere tekola ki, n'agenda agula ekasawo. Nakati ekibanja nkola ki, nkitunuulidde, naye abakugula awo kati kitegeeza ekitubonyaabonya ffenna abakulu n'abato kulowooza nti kye tuli leero kye tugenda okukomako ne tutalekera abaana baffe, kuba taata aba butalowooza ku mmere yokka kulima, n'alowooza ku biseera eby'omu maaso. Senga njogerebwako, senga sinze landlord waawo, naye yali yalowooza anoonya wamera ki buli woonoonya awanadda. Kati ekiramu nti kati ffe tukola tulina kulya twebake. Muganda nga ogenda kuluzinga obulamu bwo, oluzinge n'obw'abaana bo, oluzinge n'obw'abazzukulu, kubanga Bayibuli egamba nti taata omulungi alekera abaana b'abaana be emikisa. Okitegeera nti ate wookola ekibi kimu ku nsi, eggulu likidabolinga emirundi ng'ena. Oba okitegeera, kitegeeza muganda nga oli ku kamera wano, wookola omuntu ekibi n'agamba naye gwe olikiraba, ne wooba tokirabye, omwana we alina okifo kasinga akirozeeko. Kitegeeza abantu bonna abali otukola ebintu bino tebagenda kubifunamu, abali okutta abaana b'abendi, abali okusiba badani magika bali eyo, biki Nubian Li, ba Eddie Mutwe bali eyo. Nabaddeko jjo ku kooti neŋŋenda ŋŋamba omukadde ekigambo namuwadde 50,000 atambule addeeyo, kuba yavudde Kyankwanza zeraba mwana we teyamulabye ng'alina oyiyaddeyo, ne mugamba maama nkuwadde ssente zino linnya ogende. Naye ku kooti wano we tuli wennyini, bano abalamuzi oba basirikale tuliyimirirawo oba abaana baffe baliyimirirawo nga balinda famire zaabwe, nga balinda famire zaabo abantu balabe oba banaabata oba tebaabate. Sudaani saawa ya leero ejaguza, ejaguza tenaweza na mwaka nga ejaguza kufuna bwetwaze, naye nga oba osomye history we Sudaani, abajjako Sudaani baali bakazi, towakana yaliko abagijjako bakazi. Omanyi lwaki? Mugaati gwalinnya bbeeyi, mugaati e Sudaani kinoonyerezeeko, omugaati gwamala olinnya bbeeyi ng'ate buli muntu olina okuteeka omugaati ewaka. Kitegeeza taata eyalemererwanga okudda n'omugaati yaddanga munyiivu, olwo famire tewaalinga ki, abakyala ne batandika okwekolangamu omulimu ne bakulyetingawo okwekalakaasa okwo. Omugaati gwe gwajjako Sudaani. Muganda wange, mugaati kinoonyerezeeko, mugaati gwe gwajjisaako Sudaani. Mugaati baali bakazi. Kati n'ekirala kankikubuulire, senga ffenna tuli bafu, kubanga Kyagulanyi alinga aliko amasannyalaze nti omusemberera. Nze naliko ku show ye we yatuyita tumwanirize Christmas nga tuli eri ewa First Lady ewa Babi, we baatuyita tumwanirize, navaawo nga nzenna sikyetegera, kubanga yagamba tawa yayita tawa mayiti baliwa mayiti musoke mujje, kati musoke mukwatiremu awo, then munyanirize tukikube tumale tweyongereyo. Bannange nawulira essanyu, nagenda otuwulira abantu abalabye mayiti family nga ninga ataperformingangako. Nakeera ku makya. Ng'essanyu lyempulira, kuba twali tusulanga n'abapoliisi abo batukuba teargas, ng'essanyu lyempulira abasajja bwe twabatuukamu. Kati twali tutuuka, waliwo we twatuuka oba bayitawo Rukungiri oba wa, n'alyoka agamba maiti abasajja abo temubajjaako kamera. Nawulira essanyu ng'akifulumizza ku muzindaalo. Essanyu lye nawulira, nengenda nsinkana omupoliisi olw'amasanyu nga njala namugjako mundu nkwatemu, yakwatemu essimu yange. Sikulimba. Yes, president nga ayogedde. Akyogedde bwogezi. Ate kankubulye, kyonna tukisobola. Nga nze nzuno kyakulabirako, nze sobola wulira kigambo kya Kyagulanye ne sitakikola, ne waŋŋamba kukola kyoba kufiirwa bulamu. Kuba kati abavubuka bakakati myaka 25 oba mu magoba, okitegeera? Myaka 25 oba mu magoba. Abaana bafa bato bato. Omwana wuli amagumba gasowoseeyo, just yali ku skate, n'agamba ensi nti bino tubikola yadde tuli waani ku NRM, tuli bakubira campaign, twakimye kasente, naye ow'okulonda ye Kyagulanye. Wuuli ali mu ddwaliro. Ekyo kikubya omwana wa munno, ogaana omuntu okwagala gwayagala. Kakati kankubule, muvuka munnaye gwe naakyali eyo, kino tekiriiko myaka nti nina emyaka 10 baleme okuntiisatiisa. Kino kiyamba baana bo. Okay. Uncle Sam, twalabye otandise oyamba abantu. Sente ozijjawa ate tokola? Aha, kate nina ekintu kyenjagala nkubuulire. Mukibuusa amaaso, era nsaasira abo abankubira essimu ne baŋŋamba, "Sam, mulowooza mu kkooti wanaavaayo akalungi?" Oba okitegeera? Baganda bange, temutukwata bubi. Owulira, sawa ya leero bali kkuba abaana, bababuuza part B eyakyagulanyi. Okiwulira? Part B eri emu, kujjako Museveni. Part A eri emu, kujjako Museveni. Part C eri emu, kujjako Museveni. Ate tetugenda kujjako NRM yokka. Njagala kudda ku kibuuzo kyo kiri, tetugenda kujjako NRM yonna, nedda. Abe NRM twagala kukola nabo, kuba gye bajjanjabira abaana baabwe n'abaffe, gye bakola ki, gye batwala abaana baabwe okusoma n'abaffe gye bakola ki, tugenda kukola nabo. Bali bubi abo abasirikale, obalaba bajjamu uniform ne tusinkana eyo gye tuzanyira ludo oba gye tuzanyira ku pool table, nga tuli nabo, ennaku etuluma ffembi. Just tugenda kujjako Museveni. Museveni nga waali bwati, kino nkyogera mu kamera zo, newemba ngenza okapureyinga nga kuba agenda, tugenda mujjako ye bwati. Eh? Omwezi munene munene yeki nedda, tudireyinzeemu lwa nsonga twagala tuukiriza ki? Babagamba bino genda mukole. Aha, twagala tuukiriza buli kintu, kyagala yita mu mateeka. Abaana bonna bayedi muto okubeera eyo byonna biki, twagala kuyita mu mateeka. Lino eggwanga lyakyuka lwa kuyiwa musaayi, tetwagala kuddamu yiwa musaayi, era tetubasapootinga. Abavubuka bannange, genda ku makubo, musimanyi mugende mwekalakaase, simanyi mu biki, nedda. Tuli waliwo enkola gy'olinza okukola okwekalakaasa. Eh? Obadde wali olabyeko firimu nti omusirikale baba balwanagana bo bennyini, kyokka oli oluwanika emundu bwati ne batamukuba ssasi, wakirabako? Oba okuwanika emikono, keka akabonero akalaga nti oyo omuntu akoze eki, talina musango, awanise. Tolabangako olutalo nga balwanyisa nnyo abantu naye nga tebakkiriza bendera egwe wansi, bendera ya Uganda egwe wansi? Eba teyinaggwa. Eba teyinaggwa. Kati buli maka, buli omu eyasuula akalulu ke n'agula ka bendera ke akatono n'abeera nako ewaka. Owulira kooti oluggwa neesala bye tutaliimu bumativu, eh? Buli muntu n'asigala ewuwe, eh? N'otagenda kwekalakaasa, wabula n'oba ofulumyeyo totambula, oba mu ddinisa lyo yennyini wewanikira bendera ya ensi bwoti, oba ne muvaayo nga mwenna muwanisa ebendera bwe muti bwe muti. Poliisi ebakuba emigo. Eh? Eba egenda bakuba emigo. Kamera zibalaba. Senga batadda Kyagulanye, kuba basobola bano abantu betudiringa nabo batemu, niwe bali okutta abaana bammwe, batemu. Nange kenyini ayogera leero olinza okukeera nga tondaba. Batemu, naye bamanyi waliyo ababalaba. Okiwulira? Abagenda obatulugunya obulamu bwabwe bwonna n'abaana baabwe, kyova olaba olumu bakalekamu golosa, tebasobola tutta. Omanye mundu oyo omwami Zaayi, sawa za leero patrol ezisinga mpya, naye mu ddwaliro tosobola sangayo ambulensi mpya. Okitegeera? Senga batutta dda muganda nga ate naddala nze olaba gwanfunye, gulaba gwanfunye, olinza noba nesimu yo tolinaako data. Naye olwo abalina wifi, eh? Siina nnyumba mu Kampala. Gwe napangisaako ennyumba yennyini yalina ndagamuntu yange, yammanyi buli kimu. Senga banfunye, nina security, onsanzeeko n'omusirikale. Kamotoka kange kakali wali okalabyemuko nemmundu oba miki. Kati kyenkugambye nti senga baatutta dda bonna, buli ayogera, buli avaayo, naye tebasobola lwa nsonga ensi zibalaba, ebintu bikyuse. Buuza Bashir, yali yakalya myezi 2 ng'avuddeko, ate nga ziri ensi zetwogerako zisinga Uganda. Okiwulira? Zisinga Uganda. Just ekiri mu Uganda, tuli mu comfort zone, eh? Mwe batukuumira. Wokeera ku makya n'ovuga kamotoka oba olina ekyokukola, nolowooza tuli bulungi. Tuli bubi, muganda wange. Ekibuuzo kyaffe kiri Ekibuuzo kiri nti nyamba abantu, naye sente nzijjawa? Amaanyi g'abantu. Nze we ŋŋenda ku page yange nenteekayo gundi nti njagala tuyambe omuntu bw'ati, mangu nnyo nga simanya naazireese nga bazisonze. Mbagamba bugambi nga olaba Segirinya oba omulabako agamba bugambi tusondere omuntu bw'ati, ne basonda, kuba abantu bakoowu. Abali mu diaspora bakoowu, abali e Uganda bakoowu. Kati omuntu waliyo atasobola kukola nze kyenkoze, ng'ate okwogera naawe kennyini olinza oba tosobola kikola kwogera byenjogera, naye ate osobola okukwata mobile money yo n'olaba enamba ne tutaasa omuntu asobodde okugenda mu struggle. Kati kyekyo abantu bendi okulabirira famire zaabwe nga be baasiba baali bafuna mmere ya leero, tebakyasobola kufuna. Baali balentinga, babagoba mu mayumba. Kati wenkwata esimu yange neŋŋenda nga ndi kwalaali, neŋŋamba omuntu wuno bamugoba mu nju, talina kyakulya, nyini ye yoli omusibe namba bweti ne bweti, bamusiba, tumusondera akasente mu ddakiika. Nga mukazi wa Nubian? Eh? Mukazi wa Nubian. Ali bulungi nnyo, ate yagaba n'okugaba. Gendako, waliwo live yange gyenkoze ng'abawala bamwebaza. Kati ate ffe twavaayo abalina ku maloboozi kuyambako bano abaana abajja mu struggle nga ne we banaamusiba teri agenda mutimba mbu firigundi. Kati ffe kyetukola, okyewuli Ogozanya naye, kyakulaba naye ozunga we. Munda ali musibe okuva we bamukwata. Leero leero kati awezezza ennaku 18. Awezezza ennaku 44 ng'ali mu kkomera. Bamukwata naye tuli bagumu, tuli basanyufu, tetugambye munakuwale. Kyajja kitya era yo bamukwata? Mwali babiri? Twali babiri ne batukwata, yansingako obunene. Bano abantu batya nnyo. Kati balondamu ab'obunyama bwe batukwata bo ne babatwala mu kkomera ly'amagye. Mbu kati nze omutono era butono bwe bwantaasa, ne bandeka e Masaka ne banta n'abeekalangala, oba okitegeera. Namalayo omwezi gumu ku Saza Prison e Masaka, mwezi gumu. Munna akyali? Ye akyaliyo, bamuyisaawo buyisa. Be baba balina Eddie Mutwe, Robi. Twalengeddeko akafaananyi akamu ketugenda olabako awo. Tafaanana. Eh, bamusalako enviiri, bamutulugunya, bamukuba, bamusamba, bamwasa ensigo. Takyata takyagira, era y'omu ku be bagenda okugjayo balongoose. Batukuba nnyo abasajja, batukubira ddala, naye nga bamanyi nti Uganda tetulina we tusobola kwogerera. Nja kulagako ebifaananyi olabe waatunula teri, naye ndi musanyufu nnyo nti teri be tutadde ku pressure nti oba sente, nti oba simanyi muyimbi gundi twali tukola naawe, wali kyali waffe, twabeerako mu luyimba lwo, postingako ono, oba bacomedian niwe batatupostinga, which is okay. Ffe tuli bagumu kuba kye twatandika twasalawo nga ffe nga tetukisazeewo nga ffe, kuba ffe twasuubira okufa okusibibwa, wabula twasalirawo baana baffe. Tuli basajja bazadde, nina abaana babiri, oli alina omwana omu. Abo abaana basatu bwe tubakolera future ennungi bajja gyeyagaliramu. Nga tumaliriza, ki ekiddako nga kalulu kawedde, kimu kiwedde ekya kooti? Wagamba todda mu comedy. Ah, sigenda kuddamu. Otukulaba ngozeeyo? Ah, ewa. Comedy. Comedy ngenda muddamu omuzannya, naye si mu mulembe gwa Museveni. Ah, ah. Olinga gamba omusajja agenda vaako. Sigenda muzanya mulembe gwa Museveni. Temugenda kuladdayo laba comedy wange mbunzanya ku stage nti oba biki ku mulembe gwa Museveni. Nedda tata, tekisoboka. Agenda emyaka emirala 5. Ŋŋenda mu bwa Sekadaama. Eh? Ŋŋenda mu bwa Sekadaama aganyabo nga sizze mu comedy. Temuli kalungi, just kutumanya ne mulowooza mbu tuli bulungi. Naye kati saa zino wenva mu comedy, manya Museveni waabaako, njasobola okugenda okuba buloka nga sirina agenda kunnenya, ngende ntembeye wali nga teri agenda kunnenya, nfune akasente kange, ngule tiketi, ninye ngende mu Bawalabu nga teri agenda kunnenya, nkole. Ate wemba nkoze nga Katonda nyambye, enfulumye nga obulamu bwe buli, nkolera ddala nentwala emyaka nga 6. Kati gino newagi tasobola gimalako, tasobola. Oyo ali mu bagenzi. Nga 3, nga 3. Baani abagamba? Segirinya si yakulondera akalulu, si yakulondera akalulu. Bannayuganda katubabuulire, teri yakulondera kalulu. Gwe bakubbeewo nza kubira enduulu. Mwatuwulirako Kyagulanye nga agamba people court, our court? Mwali mukiwuliddeko? Amaanyi gamulimu mmwe, owulira nammwe amaanyi gamulimu ani muye. Tagambangako people court, our court. Era nina n'abangamba, "Sami, kati ki ekinaava mu kooti?" Ekinaavaayo oba kirungi oba kibi, gwe nga gwe omuntu nina ekibuuzo, nga tonnakaabira gavumenti na people power kukyusa ggwanga, gwe ki kyokoledde ensi? Kati nga nsiibula, nina ekintu kyenjagala okugamba muvubuka munnange, naddala ali ku kamera. Mu nsi muno twewala ebintu bimeka? Ekisooka, weewala okufa ng'ensi tetegedde, ng'ate oli mulamu, osobola okukola buli kimu ensi neekumanya. Owulira? Ate nga mba nkigamba, ssente ebiseera ebisinga si yemala byonna. Bintu bingi by'oyitamu ofuna obugagga obunaakuwa emirembe ensi okukumanya. Weewala okufa ng'ensi tetegedde nti ofudde, kibi. Ekirala, ffenna abakyalina bakadde baffe, weewale maama wo okutunula mu ntaanaayo. Okitegeera? Ffe abalina otutunula mu ntaana z'abakadde baffe, ekintu ekyo kiruma. Naye essaawa ya leero, Museveni, bamaama baffe, kuba bo tebasobola kwogera, be bali otunula mu ntaana zaffe. Ekintu ekyo kiruma. Omanyi maama wo okuteeka ku nsi n'atandika okutunula mu ntaanaayo, n'atunula mu yo, n'atunula mu ya mutoowo, nga ffe abandizimbidde bannyaffe oba bakitaffe oba baani abatukuzizza amalaalo amalungi. Ekirala, weewalenga nnyo entaanaayo okugiyimirirangako nga baziika omulala. Tobirabangako abantu tebayimirira ku ntaana? Kati nga kali akantu akafunvu kali nayimirira kumpa ekijja, "Mutuwe omusenyu, mutuwe omusenyu," kwe bayimiridde bweko tibaziika omulala. Kibi nnyo. Kitegeeza omulambo ogwo gwe baagalamizaawo gwali tegulina makulu ku nsi. Waliyo entaana ng'otya n'ogituulako, ng'entaana zinyirira gyeziri. Muganda wange, genda kuyamba nti nyangume yiri eri mu nsiko ku lugendo ebugerere, genda ku ya rediyo, osobola ogituulako? Osobola ogiyimirirako nga muziika omulala gye bakeera osiimuula? Kitegeeza omuntu wovunaanyizibwa ng'oli ku kituufu, oyimiridde ku mazima, ne woofa ogenda kusigala oli wa bbeeyi. Okitegeera? Omulambo gwo we bakutadde wagenda sigala wa bbeeyi. Omwana wuno Fulanka yali kanyama, bakanyama bangi abafudde, naye kanyama Fulanka ekitiibwa kyalina, muganda wange, ne mwannyina yafuniddewo omulimu mu gavumenti, mwannyina wa Fulanka. Gunya nti yayiseewo Segirinya yamuwadde obwa sekuritale. Kati kyenkugambye nti wofiira ku kituufu n'omulambo gwo guba n'ekitiibwa, kuba ffenna tugenda kufa. Kino kigenda kulya atabaala n'asigadde ewaka. Okukyusa eggwanga waliwo n'okwebikka emirambo gy'abannaffe, kuba nabo bennyini abajja tebabalondangako. Byamala gaana ne bagamba, "Owaaye, kamubeemu abakafiiramu bye bino bye beeyagaliramu." Okitegeera? Kati eggwanga lirina okukyuka mu mbeera yonna, ensi zitulaba. Kuba kati newe musala obusazi ne mugamba nti tetugenda kukola, kale abasajja newe musigala ewaka, Bakyala bammwe bo ne bayimirira ku kkubo nga balina ebipande, "Museveni must go." Satellite ziri waggulu ziraba, oli newatalibitawo na kamera ziraba nti leero Uganda ya stopinze okukola, eyeetaaga bwenkanya. Ensi ne zijja ezirwanirira zonna ne zijja ne zibayambako. Oba toyina gwogize, ffe just twagala kubabuusa bubuusa, eh? Kyagulanyi sawa ya leero asobola. Lwakuba nti tabisobola, ebimu si byayagala, naye newalagira kati tolaba nti bali bali mu kkomera, newagamba nti aa kati wabeerewo embeera, lwakuba tabisobola byogera, naga nti wabeerewo embeera. Olaba nga weeri ffe batukwatiranga yiri mbaale, fe abaavaayo eri ne tujja tukuma ebipiira mu tawuni. Temwamanya mwe abagenda embaale, mwe abagenda ejjinja, mwe abagenda e Masaka. Abantu bakoowu, kyoba omanya ensi nkoowu. Weebuuza abantu abatandika okutuyambako bano, tugulira mafuta, tukolaki, babeera mu diaspora, batandika okusupportinga struggle Kyagulanye ng'anoonya kalulu kawa kekyaddondo akagundi aka. Naye amazima ga Katonda, okuva olwo bakyatuwa amafuta, olowooza bo tebakoowa? Bagenda kukolerera ffe. Naye omanyi lwaki leero bakyayamba abalwadde? Teri sente eva Uganda, tebakulya zizo. Kigambo ekisembayo, abalabi ba Self Jazz, mwebale nnyo okunkyalirako, mwebale nnyo okunoonyaako, mweyongere okulaba bambi, okusubscribinga, tuwere abantu ng'emitwalo 50. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekirala kyenyinza obagamba, tebinaggwa, bitandika butandisi. Kyekibawaga mazima ddala, njala kumaliriza, naye njala kumaliriza genda, naye era nkyayagala. Ojja kudda, kyemmanyi Katonda aba mpadde obulamu, ate ogenda kuddira mu bitiibwa, sikulimba, ogenda kuddira mu bitiibwa. Kyogere nga bawulira. Ogenda kuddira mu bitiibwa. Smith awulira, Lawrence ajja kuddira. Mukulu Smith, ono agenda kuddira mu bitiibwa. Lawrence. Mu kaseera mpaawo kaaga. Lawrence, ogenda kuddira mu bitiibwa. Smith awakana. Mu kaseera mpaawo kaaga. Omanyi lwaki? Kuba byaddala, muganda wange, byaddala. Era nabaddeko awo nempulirako n'abantu nga bagamba nti baagala kuzza abaana ku masomero, neŋamba ebyo simanyi baagala kukola biki. Tebinaggwa, struggle etandika butandisi, baganda bange. Lawrence, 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 Obanga okutta eggulire lino liteekeyo lyonna, nkusaba tobaako kyotema. Dictator Museveni yasembyeyo mu ggwanga Uganda. Ah,